Ekibiina kya Democratic Party kikolokose enkyukakyuka President Museveni ze yakoze mu magye g'eggwanga nga bagamba nti kigendereddwamu kutuukiriza biruubirirwa bya President Museveni ng'omuntu so si ggwanga. Aba Democratic Party bagamba eky'okukyusa mutabani wa President Muhoozi Kainerugaba okuva ku bifo by'amagye okumuzza ku bw'omuwabuzi wa President kakodyo kakumwambula kyambalo ky'amagye nga bamuteekateeka okuyingira ebyobufuzi. Ku nsonga ya Gen. Katumba Wamala okumujja ku bw'omuduumizi w'amagye g'eggwanga, aba DP bagamba nti kibadde kigenderere President Museveni ayagala kuteekawo baasuubira abanaatuukiriza entegeka ze ng'omuntu. Museveni ky'akoze kitulagira ddala nti tafaayo kati, ne bwe tunaayogera tutya, ne bwe tunaayogera omuliro ne gwaka, he doesn't care we bituuse kati. Ze ndaba nti ekyo kikakasa nti Muhoozi Project weri ayagala kati abannayuganda batandike okumutunuulira ng'atali wa magye, bamutunuulire nga civilian. Oluvannyuma ojja kuwulira nti bamuwadde obwa minisita ng'emyaka etaano gino teginaba. Ojja kuwulira nga bamuwadde minisita we defense. Katumba Wamala ye abadde omulamwa gwe ayagala kuzimba ejje lya Uganda eriri trans regime erisobola okubira Mao saluti, nerikubira Besigye saluti, nerikubira Mabirizi saluti. Ejjenga eryo kwegamba Uganda esobola okulaba ku jje eritagenda kufuumuuka nga gavumenti ekyuse e trans regime ame. Naye kirabika omulamwa ogwo si gwe mulamwa gwa pulezidenti. Ye ayagala ejje nga lirye lya kunyweza buyinza bwe na kukola ye ky'ayagala newe kibanga tekyesigamye ku mateeka. Ekibiina kya DP era kivumiridde ekya kkooti enkulu okuteekawo ekkomo ku paalamenti okukubaganya ebirowoozo ku bumbi omukaaga obugambibwa nti bwagabanyizibwa mu bakungu ba gavumenti omuli Jennifer Musisi owa KCCA, Doris Akol owa URA ne Allen Kagina owa UNRA. Aba DP bagamba nti ssente z'omuwi w'omusolo zizibweyo mu ggwanika ly'eggwanga kubanga basasulwa olw'emirimu gye baakola tebateekeddwa kuweebwa kasiimo nga bwe kigambibwa. Zendirede sijja kusirika kuba injunction ya Kavuma tenzikiriza kuogerera wano ku nsonga eyo. Kati ensonga eyo njogeddeko kati ninze ekiddako oba contempt of court, aba police oba bagenda kujja wano bantwale nga bwe mumanyi bulijjo nze sisaba bail. Nze yange eri one way, gw'ontwala gw'onoosalawo. Nsaba parliament nayo ereme kugondera ekiragiro kya Justice Kavuma. Ku muliro gwayo kya yafiisi ettaano eza ministry y'ebyobulamu ewandegeya, bannaddippi bagamba nti waliwo ekitali kituufu nga wasaanye watekebwewo akakiiko kanoonyereze ku kiddala ekyavaako omuliro ogwo kubanga waliwo ebiyitiŋŋana nti kyali kigenderere okuggyawo ebiwandiiko ebirumika abakungu b'ekitongole kino ku bukenuzi obw'enjawulo. Sigaanye kiyinza okuba nga kisiraani, naye lwaki ebisiraani ebyo bijja mu kaseera nga waliwo okunoonyereza ku nsimbi ezibuze? Sigaanye ndooza kisiraani, naye ekisiraani ekyo ndooza kyesibidde ku bitongole ebinoonyerezebwako. N'olwekyo nze siyinza kukkiriza nti bino bibaddewo oba waliwo abadde anywa taaba oba waliwo abadde akola ki. Ekyokubiri, abantu baabaddewo mu ofiisi ate yali weekend. Tetwagala kutubuzaabuza. Madrina Bukera, KTV, Amalindirire.